Katonda kubanga sibuli omuti mukama Katonda amugulira sibo omutwe gwo kubanga gukola ebyo bisanira nolwekyo kakati gwo mukama Katonda gwawadde ekyo kyovola banga nkwesiba ko nnyo nti please and please kasitokera ku makya nola banga obulamu obulina nnyo mukama Katonda kaka nako ku mavivigo mwebaze kubanga batu tebanje atere ekyo nga nawe okimanyi nabamba bakubidde dda masimu babategezeza senga wagize tumuzika sawa munana naye gwo okyali mulamu okyamuga walabye ne kuyidi endala n'ebiso wase obakale bakutidde n'otuuka n'okubanga butu obivanyura so twebaze nnyo mukama Katonda abasaze bannange njala nnyo okubanga mbebaza mwebali nnyo mwebalire ddala bakikuzinga temuna gumwebuzizaako ne mugamba katusale ati ne mutakoma kwekyo wabula n'okugaba ne mugaba mwebale mwenna abaagabye emmaali ngamba mmaali ya nyama musajja omu nagamba nti asale nti namba nabageke ekisambi mukiteeke wansi w'ekitanda kya mami Neguli omukono mugutale musitowa osaga nokusaga yetegekera kasera kadaka maro mwezi murambanga lwakiritaguramba kakati agenda okumaliza ngo busamambiro bwagenda okukwata okulabanga gabira koko abalala ngabwebwebwebu kale bo buliranga nebaza nyo abo nalwakiri abakikoze olunako olwalero ane mugamba katugabe ku ekyo kyetulina so yensonga jo bulireyo mwebale okusala bannage mwebale okusala okusala kukyatambula tebinagwa okusala nakati kukyatambula ennaku ezo kalirira nakuza kulya nakuza kunywa zikyaliko kale botobere yo nogamba ndi siyite muzukuru akuzi namu nange mumpite banaye tusikaske nyo kubifi naye mu mulyanga abaloza ntya oyo kaluleka tonda amugabirira kitufa ngabirira naye ayina kungabirira nga ayitira mugwe Hefe temutufako tulia wetu tio Na echo nache chiri tugamba anti Alhamdulillahi Rabbil Alamin Atumweba zenyo mukama Katonda Na kuza mwezi kumi na rumu mwezi kwa musanfu Omwaka guchi aligwe gugwego Lunakura mande bukende subi wana mkwanu gwange e Kampala Utusinzilo kubanga tukuweleza kumukutu ugwensonga Norecha machago lunakure mande Wachibanga ba emutieni bachatambu denange Amba anteke do kubanga wente onkuyira uo mobili Mbandi no kubanga nkuyira uo mobili Tumaro kubanga lwakiri tufuna kumbera nga bweke dembo funze ddala oluvannyuma tulyoke tuyingirire mukwano gwange akaseera akawa ku kitegedde ekyo munywanyi tusooka ne tulaba ku musinga bweke ddene nku kugamba abakiyita kigula luji kale kiriza mukwana machago olunaku olwalero maro kubanga nkumulisa kuwaaka nga bwogenda okubanga lwakiri omufuna olunaku olwalero ebisigadde otandika okubanga obagulizaako munnatulindirirenga embaga adakika kumi nemu zaawukanye kusaawa nya bamukakafunga bulijjo mu ddwaniro tulina okubanga tugendayo anti nga basajja ab'eggwanga lya Russia tulina obba kuba mutooki okulaba engeri gye bakikozeemuko abasajja bongedde okubanga bakola ennumba olaba n'ekiro ekikesezza olunaku olwalero abasajja batulipootingira eya Red Sirenizi ezongedde okubanga mukwano gwange kwegamba zibunye naddala ebitundu eby'omumaserengeta gamba nga emeko layivu omwalo ogumanyiddwa nga ogwa Odessa wano wonna abantu babadde ku butaakye sawa zigenze okuona kumi kitundu nga bomu zigwa sawa zigenze okuona kumi kitundu ezamakya galino nga bukya nkugambye nti nga emizinga giwuluguma kati awo tujja okubanga twolekera nnyo okulaba embeera nga bwebadde ku munnange maserengeta ag'ekitundu ekyo ekimanyiddwa nga ekyemaiko layivu aggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Ukraine naye nga ky'olina okutegeera nti bino bijjidde mu kaseera mu matwale gano nga gavumenti ya Zelensky ebadde ekyanyitiza nnyo okubanga esaba abantu ba bulijjo ababeere nga baabulira ebitundu bino anti Zelensky agamba abamerika baatuwadde mundu abasajja abangereza baatuwadde mundu zino ze baatuwadde zitumala mu mazika tyokufaafaagana n'omu Russia bagamba zino ze baatuwadde mundu abasajja ab'eggwanga lya Amerika zitumala mu mazi okulaba nga lwakiri omu Russia tusobola okubanga tumutwalaganye tumutimpula era kati munnanga amaanyi gabawala bagamba nti ze himaruzi high mobility artillery rocket systems ezo tuziina mu bungi zigenda kuddamu okutuyambako okununula ebitundu Ukraine egamba ebitundu gamba nga ebyekaliso ebitundu gamba nga ebyo Melitopol byetu ino kusoko kuteka kesiri okununula nolwekyo nti amajage gwanga erera sha lwakiri agasobola kuba nti gabba ebitundu ebyo agatuwambako ebitundu byaffe time etuuse okulaba nga tugagobaganyayo tusobola okuba nga tubyeddeza kati wakati mu kubanga ye message batambuza aba gavumenti ya Zelensky
nga batambuza message eraga abantu bana ababulijjo nti batekeddwa okubanga babulira ebitundu ebyo kati yono weggwanga lya Russia we baagala okumulumbagana ate ye watandikidde okubanga yalumbagana amajage gwanga lya Ukraine abwe tumala okubanga tuddeyo ku air raid sirens zenkugambye lwakiri ezivuze ennyo ennyo mu kire kikesezza olunaku olwaleero abannaffe batukakasizza anti essaawa zibadde 10 n'ekitundu nga bukya olunaku olwaleero ebintu ebitandikidde okubanga mukwano gwange nno obuulyawo bitabuka era nga bakugamba ebibuga byonna ebirinanye bulakasi olutogera ku makolayivu togera ku bitundu gamba nga Odessa n'emyalo emirala egisinga okubejja omuzinzi awo nawonna batugamba nti okuva ssaawa 9 ogw'ekiro ekikesezza olwaleero abantu babadde ku mpeke ya tulo abantu buli omu otula tuddusemu n'agenda wansi mu basement abeere ng'abukalirako eyo kwegamba kye bayita olutalo oyinza okubanga tokitegeera naye kyentegeeza kyekyo nti abaana adamu abadde yeebase ali mu kufuluuta ali awo aloota ng'aguze benzi alotanga bamuwadde kalina alotanga sinkanye mu 7 kati wakati mu bireto ebiringa ebyo laba bwagugumuka kumbe byabadde alota mu 7 yabadde alota bomu abadde alota bomu namuzisa olota mu 7 mikisa myerere kati munnange ababadde bagezaako kubanga balota abakulembeze nga basinkanye bagenze okuwulira okududuma okw'amaanyi era ssaawa nkugambye zibadde muwendo gw'ekiro ekikesa olunaku olwaleero nga buli kanyomero konna mu Odessa ne Mykolaiv nga kizibu okwebaka ku tulo kubanga nakugamba buli obugombe buvuga obugombe buli buvuga babuyita buzukuka akwegamba bulina okubanga bukujja mukwano gwange mu tulo osobole okubanga bw'otyodduka ekisenge mu webase ne mugenda wansi mu basement ssaawa 9 gwakiro abadde yeebise oli awo owoza kimwempewo nnyingi webise kati oyina okudduka emisindo ogende mu basement ositame eyo mu basement ositamireyo obusitamizi woofuna wosobola okwegeka oluba n'oluteekamu naye nga kyoyina okumanya sibulamu obwesimisa ngaoli mu basement wansi ekibatwale ogezaako kubanga munnange tweweema kye bayita bomu z'abasajja emizinga gy'abasajja giba gigenze mu maaso n'okubanga gitonzewo embeera enzibu kati ne batyo batugambye era oluvannyuma batugamba bawulidde ebibaluka ebibadde bya mirundi 9 ebibaluka ibadde bya mirundi 9 abatuuze matwale gano batuuse n'okubanga abambajja y'amasimu ne batuuka okubanga bakwata ku buvidiyo obubadde bugezaako okwoleka ebibaluka sayidi eri ebunaayira tosobola kikwatanga kikubalukidde ku lusegere kubanga n'essimu ekulema okujjayo n'essimu oba tolina budde essaawa zibadde 10 n'ekitundu nga bukya olunaku olwaleero n'ebiryoka nno bijja ebityo mukwano gwange gwatugoberera kati batulipootingira 9 very loud explosions ebibaluka ebibadde ebyamaanyi in central Michael Laivu starting around 4:30 a.m. nga bucha bucho kusawa 10 za machagoru na kurwalero beba na muli la bageza kwa kubanga batu ripoti ingira abotuka mchitundu chumambuka karikiva abasajja barumbye abasajja abegwanga lera shabarumbye no kutirimbo na batirimbo de binabyo nabba mukaka fogenda kubanga bitegera nyoru na kurwalero asongo burumbaganyi abarashe buba kuze akawungezi kajo mchitundu chumanyi duanga ya rusichiri kumpi na ugutundu ogumanyi duanga gukrama turiski nubatuka kasiza kati omuwendo gw'abafudde gweyongedde nefakati obudde bwagenze jo bwawungedde nga batugamba 15 abafudde ne butuuka mukwano gwange nga bunaatera okukya olunaku olwaleero nga batugamba nti abafudde babaddemu 18 kati ku ddakiika eno batuusemu abiri mu musanvu abo mukama katonda bamaze okubanga mukwano gwange ageredde abafiridde mu bulumbaganyi bw'omusajja omu Russia alwakiri mu kitundu ekyo ekye Kramatorski n'agamba Kramatorski ono muliranwa wa Slovian ebitundu bibiri kati omusajja oweggwanga erya Russia abyayagala nabyo okutuuka okubanga mukwano gwange yeddiza bye bitundu ebyagala okubanga yeddiza mu kiseera kino agamba kyonna kyekiri Kramatorski Sloviansk tuyina okubanga tubitwala bwe tubanga twasobodde okutwala Severodonetsk ne tutwaligako Lisichansk agabuga aganene kaakati ate otugamba otya nti Sloviansk anaalema otugamba otya nti Kramatorski anaalema kati awakyali zahama enene ey'amaanyi kale nno embeera bwetyo sofa bwekyagenda maaso n'okubanga lwakiri etambula awo obutuukidde amakya mukwana ag'olunaku olwaleero mbeera bwetyo bweri nkwebaza nnyo we na mukwano gwange atambula nangu okuva yonna gye tusimbula ekigere ekisooka nga tulemu ne bannaffe ba MTN Uganda okutuuka yonna gye tuba tugezaako okulaba nga mukwano gwange tutuuka kano ke gawano agafa mu by'obufuzi bya Uganda obuzannyo bw'ebyobufuzi the political games kakodyo ku kakodyo mu program the inside story mutukuletera ebiva mu bisenge ebyamakolero g'ebyobufuzi mu Uganda the political games mu the inside story
nkwebaza nnyo okubanga mukwano gwange okyali nange webalire ddala Kampala Uganda akasana kavuddevuddeyo kukaakirira ate kana akasana kenjogerako ngamba akawoomerera akasana akawoomerevu woomerevu muko kenjogerako akamaze okubanga mukaseera kano keyerudde bulungi Kampala Uganda. Mwami Kagame akawanga mude ategezeza bannansi b'eggwanga erya Rwanda 2024 nkomawo ticha teyali mubi neetaaga okulaga omusomesa eyansomesa nakwata era nayita abasajja bali wana ali wano awosa kimukambukire baba wabuukidde kankole Museveni byakola Kagame abasajja abo batyanga nakugamba kasita owulira Kagame kaguta kaine rugaba karure agamanya kasitoga uliro manyantiza amebere gude kuchiaru ajajajaja Kagame munange banja babadde baluwoza ncho wayo musajja katumuleka agende na chiraba kuwa ni Uganda wano faba kuliriddeko mu myaka awo akuddeko myaka awo twali myaka awo jachendanga fe abagumi abavubuka nga tubagamba mukakane muzaya na bawuliranga baaje karule bati janga mumuleke baka wamba jinchinana mukage mumuleke amaleko kine lijuna emyaka je tumale constitution agenda omulala je nenga tebakiriza ngampulira bajikale bogera kuba Paul Kawanga Semogerere Paul Kawanga Semogerere yaganyi bagambe tebagenda kuchikiriza bagenda okuli anga Museveni kyenda mukaga ino okwesimbawo kati Museveni mukujja mukyenda mukaga yesimbewo era bakadde funanga ha ate era kati akoze ensobi ngeza abali yatusubiza wamala okumaliza semateeka nga agenda kati ate kye kimukomyawo ajikole yali atudine haji segu yabezira obweyo naye tumuleke kalafune ekisanja ekirala tubeere nga kale tubebaziza olwokubanga baanunula ensi eno nga tebamanyi nti luli atandika butandise bagenda okulaba nga zemu yesimbyewo kati abaali bagezezza kufuna obugumiikiriza ne bagamba nti owaayo omusajja tumuleke tumugumiikiriza ekisanja kino mu constitution bataddemu ebisanja bibiri bagenda okulaba biri abiri mugumu no biri gumu nga bagamba nti twali mu biri abiri awo mbu ate era akomawo ku kirala kati bahaji ne mbawuliranga benu gwa nti yatugambye ekisanja kimwate akati akomawo kale semateka nti agamba bibiri tumuleka afuge kimwa nti kyabuza yagenda omulala jensaterere kati nako ate ekyokubiri bagenda okuwulira biri esatu ng'atandiso gikwatako baagi ne baga nti ndowooza olaba kati naye agala tuzi ebyagi newe mbyogera yafadde yagenda ate Museveni anamusanga luddawo mugamba nti lwaki wanjogerangako haji kawule n'agamba nti nibanange abasajja kwegamba bintu kwegamba bonna bebamu kakati omusajja bamuyita Kagame alina bannansi bangi mu ggwanga erya Rwanda ekyamazima nga basuulirira mu buli omu asaba saalaza omusajja ono mungu mutwale mirembe sigamba okufa wabula amugje ku bukulembeze bw'eggwanga erya Rwanda mirembe mungu tuyambe omusajja Kagame omugjeko mu mirembe atuule wali tufune omulala ajje naye akikwatemu Kagame buli kaseera agenda n'abawesuubi n'abagamba nti anze ŋŋenda 2019 mwami Kagame Paul akulembere ggwanga lya Rwanda yasabalaza abanyarwanda n'abo abamu abaali batuuse okubanga bamuyekera nga bali mawanga gamba nga Congo abaali e Sweden abaali e South Africa abamu ne batuuka n'ogamba nayo bakale musajja tumulekewo bamalirize oba tumuleka amalirize kati olina ngamba nti bonna be bamu bwe batyo ajja n'akukankabula n'akuteekamu essuubi nti enkya ŋŋenda kati n'okkakkana gw'abadde atandise okuwanika ebbango n'otandika okusala ku pulesa nti agambye enkya nnyuka kakati ogenda waita olugendo okutuuka olw'enkyalo omusuubira ogenda okulaba omusajja luli eyali asimba kasooli n'asimba ebinyebwa n'omanya nti myezi esatu ajja bikungula agende ng'atandise okusiga emituba ng'atandise okusiga kalitunsi n'ogamba ono agenda kati 2019 yagamba bannansi b'eggwanga erya Rwanda sirina ssuubi nti nsobola okuddamu okwesimbawo kino kimala neetaaga okubyako ebyange ebirala bye nkola tumaze okuzimba eggwanga erya Rwanda Rwanda w'etuuse kati erina abayivu bangi erina abantu abalina embavu bangi abasobola okukwata obukulembeze bw'eggwanga erya Rwanda in fact ne kano yakwongerako nti Rwanda tetwagala kugifuula ng'abamu kye batandise okufuula amawanga amalala tetwagala abantu bano omanyi kati mu biseera ebyo wali watandise okugjawo embeera wakati w'abemmanga n'abenguru ontegeera bulungi era jjukira 2019 we tulabe embeera yajjawaawo Kagame n'agamba boda mugyeggale n'abuzaabuza ng'omuntu kwegamba abuzaabuza obwana obuto omanyi tugenda kuddaabiriza luguudo
nitwasamirira okumala sabiti biri ziyatugamba nti mu sabiti biri abali mukuddaabiriza oluguddo bajja kuba bakimaliriza. Tugenda okumala sabiti biri mwezi bamubuuza nga bakyakola naye nga teri yadde guleda gyolengera kukubagamba bakyakola oluguddo. Tugenda okutegeera omusajja nti ekyamazima ali mukutuzanyirako ng'ennyanya zivunze zetwali tutwala e Rwanda nga zivundidde kuzituleera nga amajigo na abaana batusogerira byali bingi nga amata ge bali batutte ekyamazima nga tokyalina kyaggakolera gamba nti ogataase nga nago gafudde ne tumanya nti kati Kagame kaatuusaawo kati mu kaseera ako ng'atandise otulaga kkalaze nti asobola okukyuka we yayogerera ebigambo bino n'asuubiza bannansi b'eggwanga erya Rwanda abagamba sisuubira nti ndidda eno Rwanda temugitwala ng'amawanga amalala omuntu gy'atuuka okubanga ye kakatika ku bantu ne yefuula para oba para kaleko ne yefuula super guru bantu bamugamba kimusebu twako naye nga takkiriza mujja kunjagala mwagala temwagala Sudan kubanga Hassan Omar bamugambanga nti leo gumwaka mumutwaliramu bamugambanga ndi twakoba abantu gatwaki aina kyakuzzaako kugamba ng'osigadde kwogera bwogezi twakoba nga babata sana okumugira twabira kusoma Congo oh twako naye nga tolina kyanyo kyoyinza kukola ekisinga ku ebyo kakati munnange Kagame n'agamba ffe tetwagala kuba tutyobuya a civilized nation tuli eggwanga kugamba eritali lyabatooletoole kakati yabyogera ku olwo ndowooza nga inagwa akanyugirira bomu kakati abikyusizza era nga wobamanyi naawe wobamanyi abacwezi muhosika inerugaba yabangamba ffe abacwezi osobola okukyuka okusinzira ku mbeera omwoyo gw'eggwanga bwe gukulinnya ng'ogamba abano kamboogeremu another up kakati Kagame agambye basibu ne bannyabo I consider running for another 20 years. Agenda bongera yemirala Kagame. Kagame bana basajja na kugamba nti kyonna kye bali ne waje bava. Oyinza okumaliriza ng'oseka busesi. Not because onyumirwa. Naye oseka majamu lukunobuza ne Mungu. Fuwa tuwa mitu ekiddala ddala. Boye bala bange ebintu bibasusseeko. Baina kye bakolawo. ndoze bisere bitiba ina demokrasia bulungi kubanga senga waliwo demokrasia bandi badi babakiriza ne bagenda ne balondede bajjaka abakulembeze naye naffe eno tusalawo Museveni yatuwa emirembe demokrasia wali twerondera abakulembeze betwagala yadde kitukuba wala nnyo nti olumu mulonda gw'oyagala naye abantu ne batamuwa kalulu era nabatamulangirira naye bangamba nti waliwo olumu lebamuwa kalulu kati nga okumulangirira omulangiriza asooka tunula bali bali agenda okulaba nga ku ddyo waliyo ne ku kkono nga waliyo abagezaako mugageza naye nga bakozesa sayini embeera waliyo gituseemuuka eyo osaaga n'okusaaga katugeze kugwa kiggundu nze kiggundu kati ngeza bugeza n'ebino bye njogera mbimanyi nnyo Somali yeeyo abasajja bali bakwata emmundu n'olaba kiggundu wakakiko k'ebyokulonda ak'eggwanga erya Somalia ng'agenda okulangirira omusajja alidde akalulu nti kalule naye nga tannala ng'asooka n'atulaba ati ku ddyo ng'olwo obusajja buwanvu bukutte emmundu kamutunuuliza liiso n'ategeera signo n'atunula ku kkono oba eneeba yamutaasa n'atunuulira lizo kye zigamba n'atunuulira ku ddyo n'atula ku kkono n'ebuuza nkole ntya liza kizigamba birala naye nga signo ze bamuwa bamugamba ashhadu an la ilaha illallah tulifenda ku mukutu ogw'ensonga Kagame agambye I consider running for another 20 years ntandiso kirowoozaako naye bwe nyamba abanyarwanda neesimbawo ate emyaka emirala mbakankabule y'emirala 20 I have no problem with that. Sina ko buzibu. Bwe kibanga kye kigenda okutaasa eggwanga erimanyiddwa nga erya Rwanda, sikirina ko buzibu. Nze okukomagwo mbakankabule y'emirala 20. Elections are about people choosing. Omanyi abantu bonna banaremera ku bannaabwe. Bekwasa kwasa amateeka. Ne bekwasa demokrasia. Omanyi bino ebyokulonda abantu be basalawo. Naye na Museveni be basalawo kuva mu 1996. Muzeyi mubadde mulonda. Kampala Uganda mubadde mulonda muzeeyi kitegeera bulungi bekiruma ne bagenda bette manyo yogera ate nomala n'ogiramuko katonotono nokakanye emmeeme noddayo oluvannyuma noddayo n'ogamba ekijja kijja Kagame agambye okulonda bantu be basalawo
kati gwo kutuuka okwagala okulowooza nti nfuza nnyo fengaba karule tugani fengaba karule mugana ngabani semateka yogedde nga nawo yogera bwambale Geoffrey Gambotia omusajja agambye 2017 yawangulwa akalulu ku bitundu 99 ku buli 10 abafuzi. Saddam na hivu watu ya wanguranga. Saddam ya wanguranga kuchenda mumu 8.5% yoi Saddam Husaini. Uli mnaganiba nangi. Omusajja gotu wako wakuweda. Habantu batu wadaka lulu. Ebitundu hivu ya abijerudo. Mubili 17 Kagame ya fune ebitundu chenda mwenda kubulichi 10. Nezikiri zanti. Haba nyagwanda mwebare. Fanyagwanda mwebare kwa gara Kagame. Omwana onafu ya tuyamba ke Kampala okujja kaba kulembeza aba vi ni banunula Uganda. Mumulabiranga ddala nafe netumu nonyeza akalulu. Ne bakamuwa 99% abo opposition bagaba ne bitundu akatundu aka. Kitegeeza nti bannansi ba Rwanda bali tebabalabawo. Kati omuntu nga yawangula ne bitundu 99 omugambe nti 2 wumula genda olunde entezo Kagame agamba kati bana bitundu 99 ku buli 10 ngenda bire kawa oteko doba n'omutima ogusasira abantu bakukiririza mu gogo balaba kati mbakolere kya abantu bange jukira yamala jikwatako balina na baby sanja ne basoka ne babikwata bati ne bakisula kisirane sanja kya myaka 7 era kati kyolina okumanya gwo wonna tugobere lunaku olwaleero mu 2024 Kagame akomawo era mu kukomawo okwagamba kino si kikola lwa kweyagaliza wabula nkikola ku lwakuyamba bannansi b'eggwanga erya Rwanda abalabanga tebalina mulala yenda gwe balaba n'omubuuza nti gwe bakulabawo okuleeta ne Museveni yali abyogera wano nange nenkimubuuza mbu bwe ntunatunula bwe nti sinabakulaba sinabakulaba gwendekera nseeno n'omubuuza nti gwani yakulaba akuleeta kansoke mve kubachwezi katono nnyo buli maso kafune kachayi wulia funa kachayi onywe nkomewo bano nchali nabo esawa zigeno kuwera nyechitundu izo kumacha time check ekuletedwa MT wanomu da inside story insunga yomunda the inside story insunga yomunda nkwebaza nnyo era nkweyanza nnyo agowe na mukwano gwanga akyakkiriza okuba ng'otambula nange olunaku olwaleero katono nnyo mukkirize tumale okugendako ku muliraano ggwanga lya Democratic Republic of the Congo tumale okwetegereza amawulire ge tufuna okuvaako mu kitundu ekyo mukwano gwange mu ggwanga lya DR Congo tebinnaba kubanga biggwa kubanga Operation Shujaa eno nno yatondebwawo amagye a gavumenti ya Uganda gayita aga UPDF n'ekiruubirirwa ekyokubanga boolekera ebibira ebyenjawulo mu ggwanga lya Congo basobole okubanga mukwano gaba sajamanyi duanga ba Allied Democratic Forces abadde bafukide Uganda obuli yao na mwanga galina nyeo chambika chamanyi dala kasokede ba ingira Congo omwaka ogwayita biri abiri mugumu binje bitukidwako kubange nkambi eza EDF mpitide vezi kubidwa amatwali jade ba sisi demanji gasanyi zidwao na abamu kubaruanyi bawe ngo jeka babatidwa abamba subudo kubanga buwanika ereba tunu munange nebewayo wabula jebutu kidoru na kuruwariru ngatebina gwa kubanga amawulire ge tufuna abasajja abeje erya Uganda bakyagezako okulaba nga bateekateeka ennumba sinzigu endala ezinzo kubanga mukwano gwange zinatuuka n'okumenya emiti ku kye tufunako ufunye mu kiseera kino abakongo bangi badduse kubanga amawulire buli omu gaafunira gyali mu ggwanga Democratic Republic of the Congo agagezaako kumusaba nti please wandi badde ova wano abakongo bangi woowulira bino kati nga beeyokezza eggwanga erya Uganda emabega keri please bakongo badde bajja nene tubabude mu bitundu ebyenjawulo agamba nga mu town ye busunga n'ebitundu ebirala ne babudamira kawo na kubiri na kusatu ne kati okimanyi tutuuse okubanga tubatondedde w'enkambi namba era n'obe nnyini nga olwo ebifo kati ebyabaweereddwa obudde buno nga batandise okugezaako okubanga bazimba n'obusiisira kale nno bwe obadde okyawulira enkambi ezabunzibunzi mu bitundu ebyenjawulo ebyeggwanga akimanye nti ne munda mu ggwanga erya Democratic Republic of the Congo abano ababunzimunzi abavuddeyo olwaleero abamaze okubanga mukwano gwange nabo kati beetondeddewo enkambi ezaabwe naye nga ebigambo tufuna
abigeza kubabu woku banga iba kanganyo edamu kama katona nga nsasi denjagade tubinenga tuwega tibuwako omu kubasasiwa fababako mchitundu eyo kuboda delane guanga ya Congo abirenga buwati atubulida muko kumbera aluachi ringabu era bise era wifana na muko ama chagoru na kuruwalero achituyambo kubanga tufuna echifana nyechigazi chikuwata kunsonga aluachi limukwano ngabu eri era munamuli gutoge deko na eda chikantono nyo imabiga mbozi ya fe mukwano guwe na atugoberera abweti luachi liwe tambude osoburuku banga ofuna echifana nyechijufu kumbera nga wifana na EDF abasajja bagala kujigaya gaya na yo muntu wa bulijjo mu Congo asigadde wakati mukwe magaza kuba obudde bange ilo lili maration shuja nge imiri demu abantu mabarefijiz vali nga abalala bazeyo ewa nga bamaze okwambuka nga baloza olutalo lukoze ekiru wedde naye amabegao nga tebanagenda kabaka owa wano kabaka wa bamba his highness Lieutenant Colonel Martin Kamya yatuka wano mu kabuga kana kibusunga nasinka na abatuze abali mu kitundu kino nagezaako okwogera nabo n'abagamba waye omugezi yenna ayagala obulamu asoka alinda okudda ye Congo kube awo tewanaterera kube embeera eri awo emundu tena kuba engeri gye yeetaagisa ebiri bye mubadde muwulira yebadde jalibu kube bigenda okuddako temugenda kuguminkiriza temusobola kuwangalira yeyo ate nga bikyakuba nkiraba muguminkirizeemu embeera esooka eterere kakati bwe yava wano bwe yaddayo kati bano ne balaba emundu esirise emaze akabanga nga tekuba ne basalawo okwambuka okuddayo mu maka gaabwe kakati babadde bali eyo woda nefuluma ne bagamba buli munansi yenna yazze wano muddeyo mwambuke mu Uganda kuba ekinaddirira wano tuba wadde ebbanga tono muddeyo kuba ekigenda okwaka wano si kyangu akyembuuzaamu naam abalabula nti waliwo ekigenda okuddako nga bali eri mu Congo nga bali eri mu Congo anti eyo bano abamu abakulira operation shuja bebalabula abantu abo bati bakomewe ne Uganda kuba omuliro gugenda kwakaawo si mwangu kakati wano wetwogerera abarefugee bakomyewo era bali mu kuzimba kampu bupya mu bitundu ebyebusunga ekitundu kyebusunga wano wali webali batadde barakisi weyali kakati webali webatadde kampu kati ne wali ku kitundu ekyebubandi Church of Uganda nawo bataddeko kampu n'abasigadde babatwala bubukwanga bukwanga kiri mu Uganda bubukwanga kiri eri ngo vafodi ngo isegundi ebundi bujo mu tawuni eyo sub-county na yesangiwa mu bundi bujo kati obango ngo ogenda fuluma bundi bujo awo kampu we kampu nkuru mu bundi bujo wesangibwa kakati awo balala babagabe bagendeyo abalala babateke wano kuba bagambye ekiddako teri akimanyi so kati abo mubateeka mu kampu ezo bo bennyini abo bakongo bakongo bonna kati buli omu ali mu kuzimba mangu kati kuba baagala kutandika kusimbula kati okuvaayo kati abasajja be bavuddeyo kati bali mu kufuna ebifo we bagenda okuzimba obuyumba bwabwe era n'okuzimba kutandise kuba nti esimu yange kamera yayo tekola bulungi nandibadde nga nkukwatirako ebifaananyi nga kusindikirako nkulage engeri ekifaananyi nga bwe kiri bwe kitambula wano mu kuteebereza ku olowooza nti abantu abo sofa kati abayinza okuba nga bakomyewo mu Uganda balinanga bameka bangi so tosobola kubala bangi abakongo bangi nnyo kuba bukampu bonna bujjuddeko kuba wano gundi ettaka erya kanisa
yona kumpi vana terori marao kubadi nene nyo katobuyumba bumazeo neta karirie kanise ya wali ebuvani ngabwe na kugambi na lio lina atero kukwao kubaba zimbe mpaka kukubo okay buyumba bunji tosobola na kubala buyumba bunji estimate mm. Vobala vala mba inzo kubwa ngabawe la kumpi buyumba ngabwe la awweri ebuvani buyumba kubwa ngabwe la uru kumi obwawa nebusunga buyumba kubwa ngabwe la nga vitano ee na wala katiribu kwa ngasima nye chigenda mmaso kwa sinatuka yu okay ee na yenga abantu banji abavude Congo ne bayingira Uganda banji nyo ila na wala labacha ja ee chochita geza nti ebikoko tuwea yu PDF kuba ADF atevina guwa bichata ambulira dhala atevina guwa ila juzi wano wetuali wamua wawulira konti bazemu operation ya zemu chitufu nyonyi bwe yagenda yone iyo chayo ne bakubaye mizinga ro lutalo lucha agenda maso kubane na bano ba ADF abasala abantu era bachari kola kati bagamba kasoke basengura abatuze bali okeba bakwatagane bulungi nga teri ekitataganya somo bufunze kati ekikolebwa kye twitter civilian evacuation ky'abantu babulijjo basoke bave matwale geddwaniro ebiddako kati awululuko ye aha bwekyo bali mukikola bwe batyo okay era kubana baddeko ne nali nina munansi we Congo yali abere wange wano nga mulefiji naye nga yadukiri nemwa ukubere wange wano naye nangamba jowai nyamba nkomewo wano kube kiri eyo si kyangu batulabudde bati tukomewo mu bwangu nnyo ate kati njagala kusenguka kuba tusuula mitima gitwewanise so nti yali yaddayo Congo yali yaddayo kati embeera bwetyo bweri asaba kati kukoma wera omubudamyeko aha kyembuzambu ekitundu kino ekyebusunga yote waliwo babudamyeko and ebusunga bwe nkugambe nti kampu esooka eri wano ebusunga okay kampu bbiri ziri busunga wano ebusunga n'ebubandi kuba n'ekitundu ky'ebubandi kiriwa kiri mu busunga okay ndowooza kati awo nkutegedde bulungi nam amagye gaffe tigana n'okwogerako nammwe awo kubagumya amagye teganwa yogera kuba amagye wano magye tegaliwo gona gali eri munda bariyeri munda wano tola baona omu so nti omulimu gwe bakola mu kuba kuumira eno mu Uganda ebisigadde ebikweko tubitambulira eri munda nam bwe kitu bwe kiri tweyanziza nnyo muganda wange kale mukama wange abaana n'abazzukulu mwena PAL FM in an age of advanced technology. Chikumusamu katonyeze mwenda. Kula liyo mtu wabuli jo. Omukutu ngabuli jo. Guba guwa chikumusamu katonyeze mwenda PAL FM. Kula liyo mtu wabuli jo. Na njini waka muzikula kasujanze nchali nawe. Tu tunulida mauli leo. Kuva kumbi tundu bie nseno mkwanu guange bie njauro. Eyo Uganda, Congo border. Bitundu bya busunga aje nkugambya akeetere kirira kamanyi nga nabe busunga bagambe kidda kote tumanyi afe kabaka yatugambe umese bona bayina kabako wabo naye aga Ismail Lefnanti kano mulamba abantu bagwambe ntu wane nese kabaka Edward Luwangula Mutesa naye ali majje ene yali majje kati wagamba kabaka bitundu bya busunga naga Lefnanti kano mulamba obwo kitegera butegeze nyo mukwano gwange wenna atugubene nati amachago runako rwalero webale nyo balire ddala okubanga lwachiri mukwano ochali nange so nkwagadde nnyo katono nnyo katono ddala katumala okubanga tufuna ku mirimu obudde buggwayo mwaka gutambula bbiri abiri.